Yebazibwe Mukama atukuumye erudde eno, yebazibwe Mukama abakolera, yebazibwe Mukama atukolera, yebazibwe abalwanira, yebazibwe Mukama atulwanira. Mbaliriza program emisingi akawungezi k'olunaku olwaleero. Nkulikeeyo ku mirimo abatuuse waka, abakyali mu makubo, mwenna mbakulisaayo, mwebale kwekumira ku Salt, abagitaddeko edda mu nnyumba nga ennyumba zonna ziri ku Salt, abatali ku Salt FM zonna muli ku Salt TV, abalala mutega byombi. Mwebale abali makubo naye nga otaddeko akasimuko era wamaze okuteeka earpiece matu otambula owuliriza program emisingi. Abali emitala w'amayanja tubaaniriza ku Salt Media app, abali ku YouTube ya Salt, abali ku Facebook ya Salt, ndowooza abali ku Salt Media app twabasortinze. Internet yateredde, buli kimu kitambula bulungi olw'ekitiibwa kya Katonda. Mukama yebazibwe atukumye olw'ekisa kye, era olwaleero tugenda kubanga tugenda mu maaso ne programu y'emisingi. Mwebale okusaba n'okusiiba, mwebalire ddala okwegayirira Katonda, mwebale okwewaayo. Nzikiriza ng'ebikyuka ate bikyukira ddala. Nabasaba luli era nziramu okubasaba nti ennaku zino 10 abangi muzeenyigiremu tuzisiibire wamu. Ennaku zino 10 abangi muzeenyigiremu tuzisiibire wamu, tulabe omukono gwa Mukama. Era nebaza Katonda nti ddala bangi abazeenyigiddemu, okujjako gwe alina ensonga ddala, olina kawere, oli ku strong medication, gwe ekikyo kitegerekeka. Olina olubuto olukulu, ekikyo kitegerekeka. Naye ate era bw'owulira amaanyi nga mwegali, otwazaako essaawa z'otwazizaako, oba n'osiiba nga ofunayo ekyokunywa. Of course si kunywa kukuta, naye nga ofunayo okwo ku kyokunywa. Naddala gwali olubuto osobola okufunayo ka juice, naye ekyo si kya buli muntu. Agamba nti nze siri lubuto ate siri ku strong medication, ebisigadde bye weekwasa mbu olina lusaazi, manyanga olina biki, ebyo bivaawo na kusaba na kusiiba. Bayibuli yetugamba mu Matayo 17:21 nti wabula ekyengeri eyo tekiyinza kuvaawo awatali kusaba na kusiiba. Nolwekyo mwebale nnyo mwenna abeenyigiddemu, ennaku tuzitwalaganya era tukkiriza Katonda nga ali wamu naffe. Nziramu okulanga nti olunaku lwe tunaamaliriza ekisiibo nga zijjudde ennaku 30 lujja kubeera Lwakuna. Olwokuna olwo service ejja kubanga eri live okuva ku Kanani, okuva ku ssaawa 4 ku Salt TV. Nja kwogera ndabe n'aba Salt FM kye basobola otukolera, naye ku Salt TV ejja kuba eva ku ssaawa 4 ng'eri live. Salt FM eyinza otweyungako oluvannyuma, naye katulabe management kyeneesalawo obanga Salt TV ne FM zonna zigendera wamu, tubeere live okuva ku Kanani ku ssaawa 4 olunaku olw'okumaliriza ekisiibo. Service egenda kuba special. Service egenda kuba special. Buli omu ajja kujja atendinga ng'ali gyali. Lunaku lwakukola mirimu lujjaba Lwakuna, nga tumalayo ennaku 3 ez'ekisiibo. Tujja kusaba essaala buli omu ng'ali gyali. Tewali gwe twaniriza ku Kanani, naye buli omu tumwaniriza ng'ali ku Salt Media, abali mu Uganda n'abali ebweru, tusobole okuba nga tukulawuninga bulungi olunaku lwaffe olunaasembayo mu nnaku 3. Era tujjukize Mukama byonna bye tuzze tusabira mu nnaku 30. So tulinde obujulizi. Nzikirizanga amasinzo gagenda kuggulwawo, kubanga ennaku 3 zino twayuza mu makkati g'ennaku 6 ezaatuweebwa okubanga amasinzo gakyali maggale olwa COVID. So Katonda agenda kusaanyawo COVID. COVID tasobola competinga na Katonda. Ekyo njagala kikubeere mu mutwe. COVID tasobola competinga na Katonda. Katonda agenda kusaanyawo COVID. Katonda agenda tusaanyizawo COVID.
atuwonya obwavu bwe tubadde twolekera kubanga wali lockdown endala awali breakdown y'endwadde endala tewayinza kubaawo bulamu nolwekyo byonna byonna ebyo Katonda atekeyo omukono abiziyize bireme okujja mu Uganda tugende maaso tukole season essala y'okulunaku olwo njiwulira nga yeesera essala y'okulunaku olwo njiwulira nga yeesera lunaku lujja kuba lwakuna njagala obeere ng'olunootinga tujja kuba mu maanyi mangi puroguramu emisingi egguse tugisoma mu Zabbuli ya 11 olunyiriri olwokusatu obanga emisingi girizikirizibwa kiki omutuukirivu kyayinza okukola. If the foundations are destroyed, what can the righteous do? Psalms 11 verse 3. Bw'obasibukira ddala puroguramu eno nga tugamba nti bingi ebyava ku musingi bye tuteeka okuzaayo. Tubadde tusoma mu kitabo kya Esther. Mbebazanya abansindikidde ku message ne mugamba Esther ono ku luno ate tumutegedde nnyo. Ekyo nange kyenjagala obeere ng'omutegeera kubanga abamu balina amannya naye nga tebamanyi mannya kye gategeeza. Ng'ogyeko abalina amannya abantu balina enzikiriza naye tebagenda deep down mu nzikiriza zaabwe. Biki ebiwangula mu nzikirizayo? So mufe mu nzikiriza yaffe y'Abakristaayo okusaba n'okusiiba kuwangula, okwerekereza kuwangula, okugumiikiriza kuwangula, okwesiga Katonda kuwangula. Ebintu ebijja nga bitujjiddemu nga byansi tulina approach endala ebikkakanya. Tebakola tteeka naffe ne tukola etteeka, tebatemula naffe ne tutemula, wabula tulina engeri gye tulwanamu ate ne tuwangula, okuyita mu kwesiga Katonda, mu kuggumira mu Katonda, mu kwegayirira, mu kusaba n'okusiiba nga kyekyokulwanyisa ekisembayo. Kubanga Yesu wagambira tuwabula ekyengeri eyo tekiyinza kuvaawo abatali kusaba na kusiiba. Matayo 17:21. Kitegeeza nti buli kintu kyonna ekyengeri nga bw'olaba COVID nti wangeri tuba tulina okuyingira mu kusaba n'okusiiba. Olunaku lwajjo tetwabikudde ekitabo kya Esther naye twawadde reference. Kati tuddeyo mu Esther tugate we twakoma luli twakola essuula ey'okutaano ne tugimalako. Twasoma essuula ey'okutaano ne tugimalako. Leero tugenda kuyingira mu ssuula ey'omukaaga. Naye mu ssuula ey'okutaano twayigamu ebintu ebiwera. Tuyinza okuddamu ne tujjayo okwo bye tutaayogerako. Bye twayogerako twagamba nti omutima omubi tegukuganya kuba na kintu mu bulamu bwo. When you have a bad heart, you remain empty. Even when you possess everything, you feel bad when somebody else has one small thing. Ng'olina ebintu byonna ng'olina omutima mubi, osigala oli empty. Kubanga ne bw'oba olina byonna osigala olina omululu n'obutayagaliza, oli ayina akatono. Twasoma ne tulaba Nayamani, twasoma ne tulaba Kamani nga yeewana obugagga bw'alina, yeewana abaana b'alina, yeewana okubanga mukulu alina ekitiibwa okusinga abakungu ba kabaka bonna, yali katikkiro. Era nga yeewaana nti ne Esther yennyini kaddulubaale wa kabaka bw'ayita kabaka okulya tayinza kumubuusa maaso
naye yennyini alina okumuyita. Ekyo nakyo nga kitiibwa. You can imagine maama Nnabagereka nga afumbye n'ayaniriza omwami we Ssaabasajja n'agamba naawe jangu ku kijjulo kya Ssaabasajja. Kitiibwa kinene. Ne bwabeera mukyala pulezidenti nga yafumbye n'akwaniza naawe jangu olye ku kijjulo kyentegekedde omwami. Kitiibwa. Emmere bayanjawulo okumere yonna gye wali olidde. Naye olw'omutima omubi Kamani gwe yali alina, wadde bamwaniriza ku kijjulo ekyenkanidde awo, asigala nga ataalidde. Omutima omubi tegukuganya kuba na tesiti. Omutima omubi ne bwe bakuwa ebiwooma era gwe bikkaayirira, kubanga olina omulala gw'olaba nga naye bamuwadde essowaani ya kamere. So twafundikira Eseza essula 5 okuva ku 13 nga Naamani yennyini yeyeeyogerera bw'ati. N'agamba tugendeyo Esther chapter 5 verse 13. Naye ebyo byonna tebiriko kye bingasa nga nkyalaba Morodekaayi Omuyudaaya ng'atuula ku mulyango gwa kabaka. Awo Zeresi mukazi we n'emikwano gye ne bamugamba nti basimbe ekitindiro obuwanvu bwakyo emikono 50. Enkya oyogere ne kabaka okuwanika Morodekaayi okwo. Kale olyoke oyingire ne kabaka eri embaga ng'osanyuka. Ekigambo ekyo ne kisanyusa Kamani n'asimba ekitindiro. Essula ey'okutaano sigenda kugiddamu nnyo kubanga twagisitadingiramu nti bw'oba osabye n'osiiba oba bwe weesiga Katonda fule olugendo olwo n'okulembeza Katonda, ekibi ekyandikubaddeko Mukama akiwugula n'ofuna kiri ky'oyagala. Mukyali mu sitade wadde saagala kugisoma kati, naye njagala ogiwulirize sitade gye nnyinamu, nti buli kintu kyonna ky'ogenda okukola kakasa nti osoose kusaba, so nga ate tolina bw'ogenda kusooka kusaba ng'ogenda kukola kikyamu. Wangi tolina bw'ogenda kusooka kusaba ng'ogenda kukola kikyamu. Kati ng'eno miitingi ya Kamani ne mukyala we n'emikwano gye ey'okukola ekitindiro balyoke bawanikeko omuntu, eyo tolina ky'ogamba Katonda, kubanga ky'ogenda okukola kivudde mu mutima mubi, kivudde mu butayagaliza, kivudde mu bujja. N'olwekyo by'okola nga bivudde mu mutima mubi, nga bivudde mu bujja, tolina bw'obisabira. Ogenda kusaba Katonda ki? Ekisinga okwewunyisa nti Sitaani bw'aluŋŋamya omuntu akole ekibi, omuntu oyo talina kyayogera na Katonda kubanga naye awulira nga kyagenda okukola si kituufu, tekiri mu order. Naye ate talina ate bw'akolayo ssaala asabe Setaani okumuyamba okutuukiriza kyagenda okukola. Tutegeregana? Bw'ova mu layini n'oba nga ky'ogenda okukola si kituufu, tolina bw'osaba Katonda kubanga okimanyi, either ogenda kutemula, either ogenda kubba, ogenda kureepinga, ogenda kulya bisiyaga. Ekintu ky'ogenda okukola kikontana ne Katonda, tolina bw'oyogera na Katonda. Ekisinga okubeerawo dangerous nti n'ono akuwadde emirimu gw'ogenda okukolera, nga Bayibuli bw'egamba mu Yokaana 10:10 nti yajja okubba, okutta n'okuzikiriza. Omulimu ogwe gw'ogenda okukola tomusaba
toyinza muyita nti akubeereko akukuuma otuukirize bulungi mishoni ye. Oba okitegere kye ŋŋamba. So Esther agenda ku mishoni yakutaasa bantu bakoze etteeka lyakutta abayudaaya bonna, alina okusaba Katonda. Agenda okukola ekirungi asaba Katonda. Nzikiriza nga mulina ebitabo byammwe ebya notisi muwandiika ebigambo bino. Agenda okukola ekirungi asaba Katonda. Kamani akoze etteeka ery'okutta abayudaaya, oyo talina gwasaba wadde Setaani amutumye, naye talina ate bw'agamba Setaani nti nnyamba mu kino oba kino. Oba tutegeregana? So ono agenda okukola obubi asalwayo eri Katonda, ate ne wa Setaani taba na connection. Kiwandiike. Agenda okukola obubi asalwayo eri Katonda, kubanga kyagenda okukola tekiri mu kwagala kwa Katonda, naye ne wa Setaani amutumye tabeera connected. Yensonga lwaki agenda okuloga. Tayinza agamba bana nti mumpeereze ensawo yange oba mumpe engato zange ngende mangu, musamiza anaavaawo n'okuvaawo, njagala kuloga neiba. Teri yerabira simu ku dduuka aba ku mudaala, n'akomawo n'agenda bannange mbadde nabudde essimu yange ate nga ngenda mu ssabo wangi. Abagenda okukola ebibi batambulira mu kizikiza, n'omukulembeze waabwe talina bw'abayamba, nabo tebamusaba buyambi. So Esther yali agenda kutaasa bulamu obw'eggwanga ddamba ery'Abayudaaya abatuula mu bwakabaka bwa kabaka Akiswero, nga yalina okusaba, alina okwewayo eri Katonda. Amakulu gaakyo ndi buli kintu ekirungi ky'ogenda okukola, genda ne Mukama mukoowole. This is the fact. Katonda abeerawo naye ayagala acknowledgement. Ayagala omugambe ti Mukama mmanyi nga wooli, naye kaakati ngenda nsimbula, nkulembera, neetooloola, nuŋŋamya, njogereramu, ne gwe ŋŋenda okwogera naye antegeere. Abaana b'enkola nabo bakimanyi, buli kyenkola mmala kusaba. Abaana b'enkola nabo bakimanyi, ewaka bakimanyi, buli kyenkola mmala kusaba, kubanga nze nakizuula nga siriiwo ku lwange, eyandeeta era yambeesezaawo. Ekyo njagala tukisharinge kubanga kyekyo kye tuli. We do not exist on our own. The one who brought us into existence is that we live for. Funa engeri gy'okitereezaamu okiwandiike, oli waddembe okukootinga. Tutegeregana. Tetuyinza kubeera balamu abatali Katonda. So avoid doing evil because it disconnects you from God. You can't pray for doing evil, yet you can't pray to the devil for doing evil. The devil gives you an assignment, you fall short of the grace, but you can't ask the devil for anything. So ekirala kye tuyiga mu Esther essula ey'okutaano tuze tuyigamu bingi, naye olwaliro mpulira nga njagala tweyongera okumanya Esther n'essula ey'okutaano. Ekirala kye tuyiga mu ssula ey'okutaano nti ateewaayo tafuna. If you don't risk, you can't gain. It is a principle in business. No risk, no business.
No risk, no business. But it is a factor in everything. Kyetaago kikolwa ekitateekwa kubuusibwa maaso mu kintu kyonna oteekwa okusala amagezi. Tutegeregana okulabika nti weewaayo singa abaana abakuuma ddembe tebeewaayo eddembe amawanga gonna lye galina singa teririiwo. Nkiddemu, singa abaana abakuuma ddembe tebeewaayo eddembe amawanga gonna lye galina tiryandibaddeyo. Tandikira ku super power Isirayiri iriko abaana abeewaayo. Genda ku America, genda ku Russia, genda ku China, genda ku mawanga gonna wateekwa okubaawo abeewaayo ku lw'abalala. So okwewaayo kwaffe kuteekwa okubanga nakwo tekuli selfish nga kwewaayo ku lw'abantu balala. Twafuluma Esite Sule y'okuna nga tukitegedde nti koolabikako mu lujja lwa kabaka wadolika Durubaale naye nga toyina invitation, oli mulamba ogutambula. Ensonga yali eri hoti nnyo, etteeka limaze okuyita, Abayudaaya bagenda kubatta, akoze etteeka ayogala kutta Moldekaayi gwawalana, awalana ye Katikkiro gwawalana muguzi era mugazi wa luggi gatekeeper, naye empala n'agitwala wala. Omutima omubi gukuwalanyisa gw'osinga mu byonna. Na kino kinootinge buli lw'owalana gw'osinga mu byonna oba owanuseeyo gy'obadde. Kinootinga ate kikulu nnyo. Buli lw'owalana gw'osinga mu byonna n'ogamba oyo kati yafuuse ensonga gw'obeera okka ate yaba alinnya. Oba nkibateerewa omunaasobola okitegerera amangu. Omukazi nannyini maka bw'aggula empala n'ey'amaanyi ku housemaid we ng'amulabanga mujja we aba amaze omwereveetinga. Oyo mujja we aba amaze ofuuka omukyala. Nkiddemu gumu ndowooza kitegerekeke. Omukyala ow'omu maka bw'atandika okuggulawo empalana ku mukozi gwe yeewandiikira ye yennyini ng'olutalo luli ku bbaawe, omukozi oyo aba takyali mukozi, aba amaze okubeera elevated to a wife material. N'abasajja bangi abateefuga bw'amala okimanya nti omukazi alwanagana n'omukozi abeera curious, ayagala okumanya kiki omukazi ono kyalaba mu mukozi kyayinza okuofalinga. So omukozi ne bw'omugoba omusajja amulondoola. N'olwokubanga amulondoola nga anoonya mu ye ekyo kye wamulabiramu olyoka omufuule mujjawo nga talina mujjawo, n'omusajja teyabiriiko n'omuwala teyabiriiko, atuuka eyo ssebo ne bakola amaka. Ogenda okulira ng'olinayo mujjawo, okuzuula mujjawo nga ye mukozi gwe wagoba, ng'ogamba nti agenda kukutwalira amaka naye nga teyakirina mu birowoozo, n'omwami wo teyakirina. Naye olw'omutima omubi tomatira nti gw'olina, wabula olowooza nti ndowooza bagenda kukuggyako by'olina. Insecurity ziva ku busiru. Insecurities ezisinga obungi ziva ku butakola ky'oteekeddwa kukola. Buli mukozi amanyi ekyokukolera ng'akola kye baamuwa okukola
gy'akolera tasobola kutya mukozi mupya. Nkiddemu buli mukozi amanye ekyokukola era ng'akikola passionately tasobola kutya nti waliwo omukozi omupya yaze. Buli abadde takola amanyirawo nti emirimu gigenda. Wano ogamba tukyaliwo anti batandise okuleeta abapya. Wano munnange wateeka okuba nga tewakyali mirimu. Abalokole bolangweji yaabwe egamba bweti wano munnange akagga kakalidde. Bagezaako okwegeraageranya n'omuntu gwe batayinza kwenkanya kukkiriza. Begeraageranya n'Eriya. Begeraageranya n'Eriya bwe yagenda ku kagga namuŋŋona ne zimugabiriranga ng'agoba obusamize mu Isirayiri. Akagga ne kakalira. Kati abalokole abanafu omulira ng'agamba baleese nno munnange omukozi omupya. Wano nno ogamba akagga tikakalidde nga beefudde nga Eriya kati bagenda kuvaawo bagende waddako. Bw'obanga omanyi nti wooli naawe olinga Eriya Katonda yakuleetawo kola ekyakuleeta. You are insecure because you are too weak and with a bad heart. I repeat, you are insecure because you are too weak, too lazy, and with a bad heart. A combination causes witchcraft. Evaamu obulogo, omunafu, omugayaavu, atakola kyateekeddwa kukola, abeera ku bunkenke era bw'asimbula wayingira obulogo. So ne Kamani ono ku masappe ge yali alina n'obwerazi n'okulowooza nti asaanira teri mulala, amalala okwesaanyiza entitlement byamuleetera obuzibu. Byamuleetera obuzibu n'akola etteeka ekkambwe. Nkyasomesa Esther essula ya 5 gye nkyalimu. Naye anaataasa abantu abangi ateekinga risiki. Bw'oba onootaasa famire ate gwe omutima gwo guteekwa kuba gwa njawulo ku famire. Anaataasa famire si y'oyo oluusi ateekwa okugitaasa. Anaataasa famire y'oyo ategedde ekyetaago kya famire n'agamba nteekwa okuba nga nze musaale mu kugijja mu kyetaago ekyo. Oba okitegere kye ŋŋamba? Kisoboka okuba nga gw'ogenda okutaasa famire y'ewammwe, taata ne maama baakolako kye bakoze n'amaanyi g'abaggwamu, bajjajja bwe bali baavu, baganda bo bakkiriza nti bazaalibwa mu bwavu. Gwe n'olaba obwavu obwo n'ogamba wateekwa okubawo ekikolebwa. Bayibuli kyetugamba nga tutandika emisingi Zaburi 11:3 obanga emisingi girizikirizibwa ky'omutuukirivu kyateekeddwa okukola. Basabo ne bannyabo kino njagala okiyige mu misingi nti tewazaalibwa kuweza muwendo gwa famire, wazaalibwa kubeera ng'oze n'ekyokuddamu eri famire. Kiwandiike, tiwazaalibwa kuweza muwendo gwa famire, wazaalibwa kujja na kyakuddamu eri famire. You were not born to make numbers in a family. You were born to come with a solution in the family. Actually, you can name yourself a solution. Solution giver. Mpuliranga mwetumanya amanya Richie, Blessing, gonna malungi. Sinabakulira go bayita solution. So Esther yali wa kuweza buweza muwendo gw'Abayudaaya. Newankubadde nga yali mulekwa, yali wa nsonga. So nyina abantu benjogera nabo ng'olina by'otunulira mu family n'ogamba naye ani alitutaasa, gw'abitunuulidde gw'ogenda okutaasa.
Katonda akozesa oyo amaze okulaba ekizibu gwa bitundire gwogenda okutaasa era waliwo n'abakutunulira ne bagamba naye okusinziira ku kifo gundi kyalimu yanaatutaasa oba okitegedde bwe tuddayo katono kalikap mu Esitesula 4 ng'egenda kugwako Moridekaayi abuuza ekibuuzo nti naye gwe omanyi otya nga Katonda yakuteeka mu kifo ekyo olw'ebiro ebifaanagana bwe biti. How do you know that God positioned you in the palace because of a season as this, such as this? Katonda asobola okuteekayo omuntu ng'abayamba naye n'abayamba kubanga ye alpha ye omega, amanye ebiribeerawo, amanye enkomero ng'agimanyidde n'okuntandikwa, n'abaako omuntu gw'asoosaayo naye ng'amusoosezaayo nga kyagenda obayambako kiri myaka mingi mu maaso. So Moridekaayi kyava abuuza Esita mu lunyiriro lw'14 n'olw'15 ky'omanyi otya nga Katonda yakuganya okubeera mu kifo bwe kityo olw'ebiro nga bino bagenda okukola etteeka nga naffe ng'Abayudaaya mwannyinaffe muwala waffe nga ye first lady wangi omanyi otya nga Mukama yakuteekayo olw'ekigendererwa ebiro bino bigenda okutuuka bagenda okutukolera ekiteekateeka ng'ow'omusaayi gwaffe ye Kaddulubaale ye first lady. So bw'onoogaana okukola Katonda obulokozi ajja kubutuwa okuva ewalala, naye ggwe n'ab'ennyumba yo mwenna mujja kuzikirira. Owulira Esita akyaliko ebyokuyiga bingi. Bw'ogaana okukola ky'oteekedde okukola ozikiriza banno. Failure to do what you are supposed to do in your generation, you destroy generations. Bw'onoogaana okukola ffe Katonda anaatugira obulokozi ewalala, naye ggwe n'ab'ennyumba ya kitaawo balizikirira. Esita n'agamba, do I represent a whole family? And what I'm supposed to do, it serves the whole tribe. I have to take a risk. Even though I'm not invited, the king has not given me an invitation. But let me pray and fast with the people that I live with. You go do the same. After the 3rd day, then I will approach the palace. If I survive, I will survive. If I die, I will die. Abantu ekyo kyekyabalema batyo okufa ne bafiira ddala. Kiwandiike. Abantu batyo okufa ne bafiira ddala. Abantu beewaayo mu kufa obulamu bwabwe ne buddizibwa ne bubaddizibwa Katonda. Nzijukidde abagenge abali mu bassekabaka abagamba ne batunaatula butuuzi wano era tugenda kufa, enjala ekutte wansi ne waggulu. Bwe tugenda eri mu nsiisira ziri, bwe banaatutta nga batutta era ne wano okufa, naye bwe tunaalama bwe tulama tuba tukuteyo. In the Bible, nobody succeeded without taking a risk, actually, without putting his life or her life online. No one. Dawudi gwe twegomba yeewaayo b'empologoma emutte naye bw'etemutta ataasa endiga za kitaawe ate agenda kuleveddako. Risk takers are the successful people.
bwato naye waayeri eddubu nalyo ne limulemerwawo ne agenda kuleveddako atwala emmere Samwiri ekisooka Essola 17 atwalira baganda b'emmere ku lutalo asanga kamanda Sawulo ne bakomandi nga bonna bali mu dduka buli lunaku omusajja ajja n'aleekaana bamuyita Goliyasi aliwa ow'amaanyi omubwati aveeyo abeeko kyankola bw'ananzita Abafirisuuti bonna banaabeera baddu ba Isirayiri emirembe n'emirembe ne naffe be tunaamutta nange bwe nnaamutta oyo omubwati gwe muleeta ekigambo omubwati by the way kyaveeyo nkiddemu ekigambo omubwati kyaveeyo Goliyasi yali akyogera naye naffe bwe tunatta nange bwe natta omubwati gwe muleeta Isirayiri balibeera baddu b'Abafirisuuti emirembe n'emirembe nabagamba dda singa musoma Bayibuli singa mukimanyi lwaki Palestine erina okuvunamira Isirayiri diiru yali eri ku Dawudi ne Goliyasi. Sawulo yali musajja w'amaanyi muzira ate nga ali mu basajja abawagguufu. Sawulo yali buliidi ndala naye nga ate nabo yeesimba mu Goliyasi nga yeetunuulira n'aga nti Goliyasi leero nze agenda kumenya jjenje kkalu naku 40 Dawudi n'ayingirawo nga yasingayo obuto yasingayo obutono naye yaze ne solution wangi nga Dawudi yasingayo obuto yasingayo obutono nga naye yaze ne solution n'ababuuza nti oyo abaleekaanye abaleeka abaddusa mwakaddukira ennaku meka tuba tuli awo ng'omusajja ze bonna abaali ku lutalo nga bafuuka bakazi omusajja abeera omu bw'abazze baalemwa okwerondamu omu. Dawudi n'ayambuka bassekabaka Samwiri ekisooka Essola 17 1 Samuel chapter 17 ogyesomere olabe nti okuwangula teweetaaga kuba na bintu bingi weetaaga kukkiriza Katonda n'owaayo obulamu bwo ne babukuddiza buddiza. Dawudi n'ayambuka ewa Sawulo n'amunnyonnyola nze natta eddubu nze natta empologoma n'oyo Omufirisuuti agenda kufa ng'ebyo bwe byafa. Namugamba mwanange gw'oli kalenzi bulenzi oli omusajja muzira yalwana dda. Dawudi n'ateekinga risiki bw'ototeekinga risiki tova mu mbeera. Ekika kyagalayo omuntu ateekinga risiki. Nababuulira enjiri ne mbagamba nti abaana abali ebuwalabu mugume n'abali kuno abaagala ogenda mugende. Ebyokugamba mbu abantu bafiirayo nnyo newammwe waliwo ebijja waliwo n'amalaalo bonna tibafiira buwalabu. Okitegedde mwebala abaawuliriza era abaawuliriza bangi bakoze akasente baguze ettaka bazimbye amayumba batandise bizinesi. Nyina omuwala ali wano atera okujja wano alina saluuni ey'amaanyi mu kibuga buli kaseera aleeta emmotoka empya ey'okudedikeetinga. Yawuliriza njiri eyo gye nabuulira ne mbagamba kebere ewammwe temulina bijja amalaalo gonna agaliko bafiira buwalabu. Ani yakugamba nti awali ebirungi ogendayo ng'osaatuuka na buli ayagala omubisi gw'enjuki alina okuzeetegekera. Yambala amaanyi ga Katonda genda we batya. Bangi abaagenda kati bali bulungi bangi abaasigala maama sina kafiire eyo era oli mufu. Nakyogedde nga nti bw'ogaana okuwaayo obulamu mbw'ojja kufa era ne wooli obeera mufu. Ebiseera bisinga kyobalaba nti abavaayo oluusi babanga abeerabidde abaasigalayo kubanga abaasigalayo baba baasalawo okutaasa obulamu bwe batalina ne bwe bataasiza. Abaana abamu abagagga mu kibuga be baagenda e Iraaka eyavaayo n'obusente obutono ennyo yavaayo n'obukadde 50
They risked their lives. Katata abatagala kuliskinga bagala nnyo okusabiriza. Kiwandiike nakyo. Abatagala kuliskinga bagala nnyo okusabiriza, bakugu nnyo mu bintu by'okusabiriza. Ne bw'oba oli eyo era akasimu ke bakuba tuweerezeeyo maama mulwadde, ga mulwadde, senga mulwadde. Okitegedde nyina kyemmize badde ngenda kikubawo. Omuntu omu yali ebweru, abasigadde ekika kyonna kiri wano. Lwaki mulowooza ng'oli ali eri yagenda okuweereza obujjanjabi? Mwe mugasa ki? Mune tetulina akagenda eyo bafiirayo. Kati muli mirambo egibeera kuno naye kibi muli mirambo egyogera. Obitegedde. So Dawudi n'ateekinga risiki. Dawudi n'agenda mu maaso. Ekigatta abantu bonna abali successful mu Bible ne mu bulamu buno kuteekinga risiki. Dawudi n'atta Goliath, ekyo kiri mu Girasi. N'ataasoma akimanyi, n'atali mu bya Katonda akimanyi. N'abaakyawa Katonda ngenda ne mbawulira mawanga agaakyawa Katonda nga bakola commentary ku mupiira oba mu wrestling oba mu ki. Naga this battle, it cannot be compared with that one of David and Goliath. This man is a giant. Dawudi ne Goliath otalwa betirweganika. Ne Dawudi teyeesaasira. Buli ateesaasira obulamu alina obuteeka mu Katonda n'alumba. Dawudi teyagenda na kyambalo. Samwiri ekisooka Essula ya 17 Sawulo yagezaako okumuwa ebyambalo byayambale. Dawudi n'aga nti yeegezaamu nawulira nga bizitowa okukamala. Ekyambalo ekiwangula si kombati ey'ebibomboola mutima wangi. Makyasi njogera ku mutima omubi, naye omutima oguli mu Katonda zaabu. Kiwandiike. Omutima oguli mu Katonda zaabu. Once you commit your heart to God, your life actually to God, your soul, your body and your mind to God, that's gold. Sera Dawudi alumba. Goliath n'awuluguma n'anyiiga naga yee mundeetedde kano nze ndimbwa. Dawudi n'agamba nti oleekaana nnyo. Ojja gye ndi n'ekitala n'effumu n'olunyago. Nze nzija gy'oli mu linnya lya Mukama omukulu w'eggye lya Isirayiri ly'osoomoozezza. The most despised people sometimes are the saviors. I repeat, the most despised people sometimes are the saviors. Never despise yourself because they have despised you. I repeat, never despise yourself because they have despised you. Towenyoomanga kubanga bakunyoomye. Olina ky'osobola okukola. Katonda teyatondayo bitagasa. Setaani n'ebigambo by'abantu byebikufuula ekitagasa. You can imagine Dawudi agenda kutaasa Isirayiri. Bw'agitaasa Sawulo aseekiwalinga entebe ye y'obwakabaka n'obwakamanda in chief. Naye ate gwe bagenda okutaasa ali mu kunyooma agenda okumutaasa. Amugamba oli mulenzi bulenzi. Oli gw'ogenda okuluma musajja mulwanyi wa ntalo yalwana kuva buto. Kati kitegeeza nti si buli kigambo kya muntu mukulu kitwale. Abantu mbawe ekitiibwa naye ebigambo byabwe mbiteeke ebbali. Kiwandiike. Si buli kigambo kya muntu omukulu nti kitwale. Wabula muwe ekitiibwa. Naye ekigambo kyonna ekikulowoozesa nti tolina ky'osobola kukola mu nsi kisuule. Tuyise mu bulamu obufaanagana bwe butyo nga bazadde bo tebakukkiririzaamu
baganda bo tebakukiririzaamu ab'okukyalo tebakukiririzaamu ekyalo nga kyasiraana gwe n'ogamba wadde enzaalibwa mukazi munaku naye ennyini aŋŋamba mwana wange ojja kufa togenda mwana wange togenda waakiri tubeere wano tufiire wano fembi abafiirire wano bombi basinga okusinga lwo n'ogenda e Kampala n'ofiira eyo n'abaana bafiira e Kampala ererererere n'okigaana n'ogenda ate enkya n'abeera bulungi n'omuzimbira ennyumba endala n'omwambazanga gomasi n'omusimulako ennaku yedda kubanga wateekinga risiki. Biseera ebisinga abantu abali obubi tebaagala kwejja ku baana baabwe ennaku ebakuŋŋaanya wamu n'ebakuŋŋaanyaawo ne wateekwa okuba wagamba nedda ekimala kimala. Dawudi yagaana okuwulira omuntu amugamba nti anakyasobola n'alumba Goliyasi n'amugjawo. Twagenzeeyo nga tugamba nti Esite sula 5 Esita n'ateekinga risiki n'ayingirawo ewa kabaka bw'afaafe era asiibulamu Esite sula ey'okuna olunyiriro 16 n'agamba bannange kati ŋŋenze bwe naawona bwe naazikirira abantu abatya okuzikirira bazikirira bubi wangi abantu abatya okuzikirira bazikirira bubi era nze ndi omu ku bantu abatakkiririza mu lugero lwenakulampulira e Masaka olugamba lutya nti ew'omugumu baba bakaaba ng'ew'omuti baseka. Ekibuuzo kyange kibuuza ew'omuti baba baseka nga balidde ki? Mwe musekera ku mbuto nkalu, musekera ku bwavu ne ku bunaku, musekera ku bulwadde obutaliiko ayinza na kuba na ssente zijjanjaba. Muna ew'omugumu baba bakaaba ng'ew'omuti baseka. Tewali famire esobola kuba mu genero nga mwena muli bakawadizi. Nkidde mugumu. Tewali famire esobola kuba mu genero nga mwena muli bakawadizi. Kyokka ate bakawadizi baagala nnyo obuyambi bw'abagenero. Buli kaseera akasimu jeno tuyambe, jeno tuyambe, jeno tuyambe. Buli omu alina obusobozi obweyamba era buli omu alina obusobozi obuyamba famire. Naye obutiitiizi okwagala obulamu bw'otalina nakuba. Mwagala nnyo obulamu nga temubulina n'okuba. You love a life that you don't even have. Sina kafiirwa bulamu bwafa dda buweeyo Katonda abukuddize buddiza. Take a risk to succeed. Mukama bampera omukisa kangendeko mu kalango akabeebaza olw'okuwaayo sente za satellite kati nange nzina gunteese enjiri njibulira nga manyi teri ayinza gikwatako okumala omwaka mulamba. Mukama batuwera omukisa tovaawo katugendeko mu kalango ako ate tukomewo tumalirize topiki ya leero mu misingi neyanza. Soul Television Femunyo. Webale taata, webale okutwesiga n'emirimu gyo, webale okutwesiga n'enjiri yo, webale okutwesiga, webale okututeeka mu mitima gy'abantu mu kaseera akazibu bwe kati. Emitwalo 7 abantu ne bagikuŋŋaanya ejja $, ne bayisaamu omutwalo mulamba mu kaseera bwe kati. Abantu ne bakuŋŋaanya emitwalo 7 ejja $. Twatandika ozikuŋŋaanya ng'ennaku z'omwezi 6 omwezi gwa Sebutemba okutuuka ng'ennaku z'omwezi 18 z'ennaku 13 zokka. Sente ne zibanga ziweddeyo nga twagala emitwalo 7 ejja $, tusasule instead of emitwalo 7 ejja $. Mu nnaku 13 abantu Mukama ne baleeta emitwalo 8 ejja $, n'okusoba. Webale Mukama, tufukamidde ku kwebaza gwe Mukama okutwesiga, tufukamidde Mukama okwebaza okututeeka mu mitima gy'abantu
tufukamidde mukama kukwebaza olw'okutuwa omukisa abasajja n'abakazi bonna gye bali bafukamidde nga bagamba weebale kutukkiriza kuyingira mu mirimu gyo tukole naawe, nga bagamba weebale mukama kutuwa opportunity kuyingira mu mirimu gyo tukole naawe, nga bagamba mukama weebale kutuwa opportunity mukama ng'oggyeko okufukamira tukwebaze mukama. Nze ne Susan mukazi wange tufukamidde mu maaso go ne mu maaso g'ekibiina ekinene kye tutalabyeko na maaso ne bakolera eyo ne bagenda mu banka ne bakola kyonna ekisoboka ne bawulira okusaba kwaffe ne bawulira omulanga gwaffe omulungi. Tufukamidde okubasabira omukisa, tubasabira omukisa gwa Ibulayimu, gwa Isaaka, omukisa gwa Yakobo, omukisa gw'abatume bonna, omukisa gw'abannabbi bonna, omukisa gw'ababuulizi b'enjiri bonna, omukisa gw'abasumba bonna, omukisa gwa Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Omutukuvu. Tunaagubasabiranga bulijjo mukama. Bayimusizza enjiri ku satellite, yimusa emirimu gyabwe, basasudde omwaka mu advansi, basasulire mu advansi ebyabwe, bawonya amabanja mu mirimu gyabwe, bawe kapita abamu bawaddeyo nga tebalina, baggulirewo enzigi z'amawanga, bakole bulungi mukama. Tusabira abo bonna abaleese, ne tusabira abo bonna naawe boolaba mu mitima nga babadde baagala kuleeta naye nga tebalina, bawa omukisa mukama ogukatiddwa ogusuukundiddwa, omukisa ogw'omuyiika mu linnya lya mukama Yesu, amiina. Twagala era kubeebaza nga tukyafukamidde. Mwebale tuweesa kitiibwa, mwebale tuweesa ekitiibwa. Sikirabangako, si kyangu mu kaseera bwe kati okubasaba emitwalo 7 egya dola ne muleeta emitwalo 8 n'okusoba. Mukkirize nti tufukamidde okubeebaza. Mwebale, temujjanga okwo. Mwebale okuwanirira obuweereza mukama bwe yatuwa. Mwebale, mwebale obutawuliriza kigambo kyonna Setaani kyayogera. Mwebale obutawuliriza bigambo by'abantu. Mwebale, twayogera ekigambo ono nayogera ekigambo ne ŋŋamba nti mukama gwono oyogera n'abantu bano, kubanga omanyi nga sajja kunoonya byange era sinoonya sente zange za kucakala. Mukama n'oyogera nabo. It's been amazing. N'ennaku ze twayogera tebaazimazeeyo. Ennaku sente zaawera Lwakutaano, ezajja ku Lwomukaaga ze zaaleese ensuusuuba, ze zaaleese okuyitamu. Akalango kano kagenda kumala wiiki nnamba nga kali mu misingi, nga kali ku social media, nga tufukamidde bwe tuti okubeebaza. Atalabye leero onoolaba enkya oba olunaku olulala lwonna, naye tusiimye era mutulaze omukwano. You have made a big statement in our hearts, on the earth and in heaven. Katonda abakole bulungi era abasanyuse, abaviireyo mukama. Abakole bulungi mukama era abasanyuse. Tulina essuubi nti byonna ebyatutumibwa bigenda kukolebwa. Obudde bwonna mukama bwatukolera ekyamagero ntufuna leediyo Masaka gye batunda, tujja kujja gye muli tugulire wamu leediyo Masaka, wabeereyo leediyo. Bali ku TV ne bakaabira leediyo, kuba TV ebeera mayumba matono. Ekirala, yongera okusaba, tujja kuzimbira mukama ennyumba etabeerangako mu Afirika. Wano Pentagon tujja kugizimba. Pentagon tujja kugizimba nga tugase wamu amaanyi. Obanga tusobola okusonda milioni 252 mu nnaku 12, kitegeeza ne beziba bilioni zimmeka. Mutima gwe gumu, Katonda y'omu, maanyi ge gamu, mukama agenda kikola. Abatuweera omukisa Yesu. Soul Television, Femunyo. Kulikeyo mukulikereyo ddala mu kalango ako, ndowooza Esther yeeyongedde okubanyumira olunaku olwaleero. Tukubako wano ne wali naye nga kitambula bulungi. Esther essula 5 erimu ebyokuyiga. Nabadde manyi nti leero tunaasoma essula ey'omukaaga, naye Esther essula 5 bwe twongera okugiyiga, omukyala yatwala risiki
n'olwekyo okutwala risiki tekuliko mwami oba mukyala. Ekyo kiwandiike. Omukyala yatwala risiki. N'olwekyo okutwala risiki okutaasa abantu tekuliko mwami oba mukyala. Okitegedde. Ekirala kye tuyiga mu Esite essula ey'okutaano, njagala leero tweyongere ogikamula. Ekirala kye tuyiga mu Esite essula ey'okutaano, ky'olinawo kye kikutaasa. Know your strength in order to be saved. Manya amaanyi go we gali osobola okuba ng'olokolebwa. Manya amaanyi go we gali osobola okuba ng'olokola abantu abalala. Esther si mubaka wa parliament. Esther si cabinet minister. Esther mufumbi. Amaanyi gewe gali mu kiyungu. Yes, Katonda ge maanyi gaffe okukozesa ebirabo bye yatuwa. Kiwandiike, Katonda ge maanyi gaffe okukozesa ekirabo kye yatuwa. God is our strength, is the source of our power to use the gifts that he gave to us. N'olwekyo mu bulamu manyanga amaanyi go we gali. Toconcentratinga ku bunafu. Wemalidde waliwo mbadde ngambira nti omuzadde agaana omwana we okugenda okuteekinga risiki famire ekyuke. Nga bamugamba tuli banaku ate tuli batono, bajja kukutira e Kampala, ojja kugenda eyo ojja kufiirayo, and so forth and so on. So boba promoting abunafu, tuli banaku ago simanyi, tuli baavu ago simanyi, tetwasoma ago simanyi, buli kyolowoozaako nga tokiri ago simanyi go, kyoli ge maanyi go. Abo kitegere kye ngamba, mpulira nga njagala emisingi gya leero gyeyongera okuyingira mu misuwa mu busomyo. Amaanyi go galimu ekyo kyolina, era kyolina kyamaanyi nnyo mu Katonda. Katonda kyawa amaanyi. So mumaanyi agaali gayinza okutaasa Abayudaaya obutabatta bonna, Esther yali alina okunoonya amaanyi ge we gali. Mukazi n'agamba kati nze nkola ntya? Nyingirawo nga komando nkola ki? N'agamba nyingirawo ng'omukazi omufumbi. N'atuuka maaso ga kabaka eyateekinze risiki. Abalala go balowooza nti agenda kufa, obudde butuddukako. Kabaka n'asiima, ekisooka tukiyiseeko. Kabaka asiimye busiimi. Esther n'afuna okuganja mu maaso ga kabaka. Bw'aganja nasse ekikkowe. Kabaka n'agamba weegayirira ki, osaba ki, oyagala ki, ne bwe kinaaba kitundu kya Bwakabaka nja kikuwa. Esther n'akuuma obukkakkamu, n'atasendebwasendebwa birala bye boogedde awo. N'anywerera mu maanyi ge, nywereranga mu maanyi go. N'aga nti obanga ndabye ekisa nga nfunye okuganja mu maaso go, bazee wange kabaka, nfumbyeyo embaga, nfumbyeyo ekijjulo, amaanyi ge gali mu kiyungu. Nkwaniriza ne Kamani oyo n'oyo agenda okutemula
tojjiranga mu maanyi gajjidde mujjira mu maanyi go ne kama ne bamuwa ekijjulo we twatandikidde ngebe n'alaba tibimugasa kubanga ayina baakyawa omutima omubi it is a weakness automatically kiwandiike mmaliriza omutima omubi it is a weakness automatically omutima omulungi is a strength automatically. When you have a good heart, that is your strength. When you have a bad heart, that is your weakness. You cannot win the battle with an evil heart, but you will always win your battles with a good heart. Kama bankumire sigala ku Salt TV mawulire gazze ate sigala ku Salt FM program lindirira nayo etuuse. Alozi yasibugingo gegange tunyweze ekisibo tunyweze omutima omulungi tulumbe n'amaanyi Mukama gatuwadde tunawangula omulabe mubere bulungi. Soul Television Femunyo.